Nange Marini Muchere kwange David Janjalo Marini Mwanje Banango baliwa Zonano Marini Marini Banange Marini ndimbuzibo Ole akumire yango Muchere David Janjalo Muchere David Janjalo Tuna bila bako Banange nze Muchere David Janjalo Tuna akumire yango Obadde bitaddewa Simbuwa Era banange nze ndabi. Emese tezikenda kuva mu nyumba yange. Emese zezipye mmereyo. Ate kuba. Omuchere n'ebyanjalo. Ugambye emese uli John Stego obutwanga tezifa. Omusewo yangambye nti emese bozitekera obutwa mu muchere n'ebyanjalo. Utabudde akatoka likongo first grade. Omuchere n'ebyanjalo. Emese mu mmere. Naye mbadde nakatega emmere bagibye. Sinabala gisaasaanye. Uli jinsia. Anyabi obutwabo wange. Wanji? Odanga yo obubigo sinikanya amanyi. Chomuli katuwa namu. Negwe nkubanyi mukatokano mupirira gwe mukatokano. Toda mukubamire yaffe. Odanga yo.